tusaanye twebaza Omukama oyo atukuumye n'atutuusa ku Paasika y'omwaka guno. Twebaza Omukama olw'ekyamagalo kino Kristo bwe yawangulira olumbe n'atufunira obulokofu kufa n'okuzuukira kwe. Tusaanye kuwama tusanyuke, tujaguze era twebaza Omukama. Olwaleero lwakusanyuka ebyombo ebigambo by'Oluganda bigenda bikyukakyuka n'okutegeeza ebintu ebyenjawulo. Abakadde kati twali tawulira mu biseera byaffe ebyedda ng'ekigambo kusanyuka kutuuka kuwulira bubi. Contradiction ezo naye ekikulu ffenna tusanyuke kubanga kituufu okusanyuka olw'okubeera Mukama Kristo atuukidde n'atutuza obulamu. Mbakuriza okuyita mu budde obw'ekisiibo bona ebirungi enfaafa ebikolwa ebirungi ebibanaffe ebikolwa eby'ekisa. Kyokka ate obulanga buno tekukoma mu kisiibo mwokka nti owaaye ekisiibo tukiwonye katudde ku mpisa zaffe ez'edda. Oba abaana abadde bakula babuddayo okukyali eka era nga basanyuka okulaba nga ofunyeewo nga taata olw'okuba mu kifuba, obukkakamo bwongere mu maaso. Oba omwami bali tukyakusoolera ekisiibo kyonna, leka gamba nti kati kikwedde olw'ompulira. Oba obadde enjogerayo oyogera bisatu n'okubawo obugambo obunene era nga nalize kumanyi kisibu nabagandi kwaya kusaterezeeku toddayo ate buto nga Kristo yakazuukira. Abantu ne bagamba nti ate kati lubadde ekisibo kiwedde nga tumuwulire ng'awunguma. Ebikolwa eby'eggo byetuwatadde ku musaalaba obudde buno obw'ekisibo bireke mu ntaana, tuzuukire ne Mukama waffe Yesu Kristo. Tweyongere mu maaso nga tukola ebisanyusa Katonda nga bwe tukoze mu kisibo kino ekyakaguma. Abooluganda abaagalwa, ekyamagalo kya Paasika bwe tusimbye okukkiriza n'okusuubira kwaffe ng'ekiriza ya Katonda, anti enteekateeka ya Katonda y'okununula abantu bwe yatuukirizibwa. Yadde twali boonoonyi, Katonda teyakkiriza olumbe kutwefuga, wabula yasindika omwana w'omwana w'ennyo yennyini ne yeewaayo n'ekitambiro nga kekaliga ddala akaggyayo ebibi by'ensi. Bw'atyo mu kufa yawangula walumbe, ate mu kuzuukira kwe n'atutuza obulamu. Y'oyo yamenyamenya amaanyi g'ekibi n'atutuza ekitiibwa eky'okuyitibwa abaana ba Katonda. Kale n'abooluganda abaagalwa, kino ekyamagero kya Paasika, ekyamagero ky'okununula kwaffe, ensonga enkulu tukuŋŋaanyizza enkya ya leero ku ssanyu eringi ne tujaguza. Tuwulira ekigambo kya Katonda ate kibadde kirungi, n'abakisomye bakisomye bulungi, tubeebaza nnyo. Mu masomo mu ssomo erisooka ekitabo ky'Ebbaluwa y'Abatume omutwe ogw'ekkumi, tuwulidde Peetero omutume ng'ayigiriza amawulire agasanyusa mu nnyumba ya Koloneriyo yali Senturiyo. Tuwulidde Peetero ng'ajulira obulamu n'obutume bwa Yesu Kristo.
omuli okubonaabona n'okufiira ku musaalaba ozi n'okusingira ddala okuzuukira kwe mu bafu. Era Peetero yeesoboddeyo ng'omuddirira lwe byonna naddala nti Katonda azuukiza Yesu ku lunaku olwokusatu. Ate bo abaali naye emikwano gye baalya ne banywa naye ng'amaze okuzuukira mu bafu. Obujulizi obulaga nti nga Kristo yazuukira ye Peetero okuwaayo obulamu bwe n'agamba sisobola kulimba oba munzita munzita, sisobola gamba nti Kristo azuukiranga, okusooka sisobola gamba nti tafanga ku lwaffe, era sisobola gamba nti tazuukiranga kuba nakirabako. Temusobola kulumbula kwogera bikyamu, nakirabako era n'abisuubiza obulamu obujja. Era Peetero n'awaayo obulamu bwe lwekyo ng'alumiriza amazima ago. Yafiirira ekyo ng'akakasa nti Kristo buli lwamu ate naye bw'anaafa ajja kumutuusa mulamu obutaggwaawo. Na buli kati Eklezia ekyalwadde ku musingi ogwo ogwa Peetero, bwe tulamageera omwe ffenna tugenda ogwo ne tufuna emikisa egy'enjawulo nga tugamba omusajja ono yakkiriza newankubadde eri mutende mu bulamu obwo obwa bulijjo, naye Kristo yamukozesa ebyewuunyo eby'amaanyi n'amuyigiriza mukulu n'akulembera Eklezia ng'amufudde olwazi ng'amuwadde ekisuubizo ekisuula byonna. Yakakasa nti Kristo yafa n'azuukira ate naye n'awaayo obulamu bwe. Tetusobola kubuusabuusa mu ekyo kubanga bino si lugero olw'okunyumisa, naye kyafaayo ekikulu ekyamulo. Mu ngeri emu Evangiri Yowaana omutwe ogwabiri etubulidde ebyaliwo mu matulutulu kubaddirira Sabbaato. Mariya Magdaleena yagenda ku ntaana n'asanga ng'ejjinja liggiddwawo. Mwe kweraliikirira okungi yadduka mpiro okubuulirako Simooni Peetero n'omuyigiriza omulala ebyali bifuddeyo. Nabo ne basukiramu okugenda ku ntaana balabe okubadde. Kyokka baasanga entaana nkalu nga n'engoye n'ebiremba bizingiddwa wabbali, biziddwa wabbali w'entaana. Omusajja omutume Tomasi ye n'abakana nti okujjako nga mukutte mu biwundu sijja kukkiriza nti yazuukira. Mukama n'akkiriza n'abalabikira n'amusoomooza nti Toma kkiriza, leka kuwakana, jangu okwate mu biwundu byange okakase. Bamukisa abo abakkiriza nga tebalabyeko. Oba oli awo be baffe abagende ku makya gano ne tujja mu Eklezia nga tukkiriza okuzuukira Mukama waffe Yesu Kristo. Abooluganda abaagalwa, obujulizi obutuweebwa mu masomo gano bukakasa nti ddala Mukama waffe Yesu Kristo yazuukira mu bafu. Si lufumo oba mboozi buloozi, nedda. Kino kyafaayo ddala ekyaliwo era ekyakyusa entuuko y'abantu. Anti Mukama waffe era mulokozi waffe yawangula amalumbe n'ekibi ng'ayita mu kufa n'okuzuukira kwe. Awo nno ffe Omukama atuyita naffe tuzuukire wamu naye obulamu obujja, nga tuleka obulamu bwaffe obukadde omuli empisa embi ne tweyuna obulamu obujja obuva ku ye. Pawulo omutume mu ssomo lyaffe eryokubiri bbaluwa ya Kolose omutwe gw'okusatu atuyita ffenna tufe ku bya waggulu eyo Kristo gy'ali ng'atudde ku bwajjo obwa Katonda. Pawulo n'atusomooza okuyisa nga abantu ba Katonda abazuukivu, ng'ekibi tukibeerera abafu,
tusobole okubeera abakatonda abatuufu ng'abantu bakatonda. Twambalenga omutima omusaasizi. Ebigambo tulije mu kitabo ekyo, omutima omusaasizi. Tuve ku bannaffe, omutima omusaasizi. Ensi eggwaawo n'owulira nti baakubye ekibaina obusaasizi. N'osalawo okutta muno n'okulukunya n'olaba nga akaaba nanyola n'olofuna mutima omusaasizi ogala olaafa omutima omusaasizi compassion. Sobola okugamba tuyambe tubeere nabo obulamu. Ekisa, obwetowaze, obuteefu, obutumiikiriza okukikinanamu ekitiibwa nga tulekeragana era nga tusonyiwagana n'Omukama etusonyiwa. Ebyo bigambo bibadde mbaga wa Pawulo n'okukkaanya n'okusonyiwagana nga ate tuli bakristu. Akadde kano tukuba mu mutima ffenna, eka gyenvudde awaka ne bannange tutegeeragana, tusonyiwagana. Teri atakola nsobi, tukakkane tutegeere twakoze ensobi yokuba mu mutima ekiba kyetaagisa Katonda. Ate naffe abalala be bakoze ensobi tubeere bakakkamu, tutambule mu bulamu obujja, obulamu obusuukivu. Ebikyamu byonna n'emize emibi egiri mu nsi yaffe ensangi zino tusaanye tubisse ebbali. Obusungu, okuttiŋŋana nga twaswala nnyo. Omuvubuka omuto w'emyaka 2 oba 21 n'akwata emmundu n'akuba jjajjaawe n'amutta, kubanga nnyo jjajjaffe. Abakadde bulijjo tubassamu ekitiibwa ekyenjawulo. Musajja wattu agenda kufa, obuzeyo lunaku ddulu n'ogamba kamwangwire, amaze emyaka gyonna gyonna, n'osanyukana nnyo okulaba nga omwanguyiriza nga tomanyi nti naawe dakiika 2 eziddamu ojja kubeera nga naawe bakwanguyiriza. Okuttiŋŋana, enyiike, okuwaayiriza. Era social media yajja oluusi n'okuwaayiriza nti yayogedde ekintu bwe kiti, kugamba nakyogereddewo ekyo, naye nga kiwedde kimunye wonna wonna ne bakuyeereza nti wayogera bwoti. Okuvuma, obutasamba buli kitiibwa. Olwo omusajja ekitiibwa kyakikuŋŋanyiza myaka na myaka, bwe n'omuleebeesa mu kigambo kimu kyokka kyokka. Okuvuma n'enjogera embi, omululu n'obulyato. Nga twagala okufuna, tukola kyonna kyonna n'owaayo n'obulamu bwo osobole okufuna obwa banno, osobole okubeerawo okufuna omululu. Otwalire ebyabalala, obuseeku, amaddu, okwegomba okubi, okulunganira ebintu, ekibba ttaka, n'ebira byonna ebitatukana mu mpisa ennungi ez'Obukristu, omuli obutuufu, emirembe n'obwegufu. Mbakulisa bannayuganda, ate nga nkulisa mu ngeri enjawulo mu abantu abakristu. Kereziya nga tuzijjukiza mu budde buno bw'ekisa
ate mu wiikendi entukuvu gye